Obuzira tebuli, tebukoma, tebuliiko kiseera nti bukomye. Aa. Buli kaseera wabaawo omukisa ogukufuula omuzira. Agaana okukola ekintu ekikyamu, muzira. Yeah, true. Agaana okukola ekintu ekikyamu, muzira. Kati twolekedde campaigns eziri intense, ezitagenda kuwummula. Oteekwa okubeera omuzira okulabika nti si gwoviirako munna okufuna olubale. Waliwo olubale, waliwo n'olubale. Eh, olubale. N'olubale. N'olubale. Biwulira biringa ebifaanagana. Bifaanaganira ddala. Ekimu kiri kukudamaginga ku mutwe oba ku mubiri. Ekirala kiri mu kudamaginga reputation yo. Yes. Waliwo ekirekawo injala, enkovu erabika. Kyebagamba nti omutima gwamenyeka. Waliwo okumenyeka n'okumenyeka. Waliwo okumenyeka omukono, ekyo kiri physical. Waliwo okumenyeka omutima, ekyo kiri spiritual. Era abantu bafuna embale ne bagiramu ddala obulwadde paka le balifa, kyebayita trauma. Eh? Yeah. Kati twewale mu kaseera ke tugendamu okucausinga embale eziri physical n'okucausinga embale eziri spiritual. Emotional. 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 Waliwo n'eziri spiritual. Kati awo tuzudde bisatu. Yeah. Ndowooza musumba biyinza okuba byawukanamu. Byawukanamu katono, naye Naye kati ku side yange, kyempita nti waliyo ekiri emotion, ekiri spiritual. Omusumba okusiyaga omukkiriza. Ekyo kiri spiritual. Kiri spiritual. Naye ate Omusse spiritually. Kikola ne N'ab'ekika kye abakakasa nti omuntu ono omusumba yamusiyaga, naye justice ebuze. Spiritually family ogikubyemu nuclear. Yeah, true. Buli gwoyagala okubuulira mu family eyo okulokoka, aga nti wa muli basiyazi.